Abakuri ekibiina ky'FDC bakkiriza okusisinkana Pulezidenti Museveni baliziganye ku mbeera eriwo mu ggwanga. Tukkiriziganyizza ffenna tutuule ku meeza tulabe nti tutambuza ebyobulungi n'ensi yaffe. Bano bagamba nti bakooye okuba emigo lwe bavaayo okwogera ku nsonga ezirimu eggwanga era nga si bakutunula ng'eggwanga liddayo mu ddukadduka. Tetuli nte tibajja kuddaawo ate ekibi nti abavubuka nayo kati bavuddeyo. Ebintu si birungi tugezaawo ngamba tunatuuka ku ekyo abantu okutandika okukubagana n'amasasi tutuule tutereze ensi yaffe kubanga nsi yaffe tugyagala nnyo. Okwogera bino badde basisinkanye ab'ekibiina ekigatta enzikiriza ez'enjawulo ekya Inter-Religious Council n'aba Elders Forum nga bakulembeddwamu Justice James Ogola ng'aba FDC bakiikiriddwa Pulezidenti w'ekibiina Patrick Amuriat Oboy, Ssentebe wa FDC mu ggwanga Wasswabirigwa n'abalala ku kitebe kya Inter-Religious Council of Uganda Mengo era ng'enteeseganya zino zekeddwa bannaddiini. Aba FDC bagamba nti ensonga ezirina okuteesebwako kuliko okulonda kw'obwa Pulezidenti okwaliwo mu 2016 kwe bagamba nti FDC yakuwangula. Kujjako nga tumaliriza ensonga ya 2016 tetusobola kugenda mu maaso kati tugenda mu maaso tutya nga tetutereezezza ekyo. Baagala okunnyonnyola lwaki amagye geeyingiza mu byobufuzi ne batuuka n'okuba abantu ne babatuusaako obuvune obutaliggwaawo. Also to be addressed is the issue of inter and intra-religious rivalry and competition, the role of the army in politics. Justice James Ogola atubulidde enteekateeka z'enteeseganya zino we zituuse. No date has been set for beginning the dialogue. All that we've been working with were dates for launching the official process of how to look for participants, delegates, mediator, what have you. Wabula akulira ebyamawulire mu NRM Rogers Mulindwa abaanukudde n'ategeeza nti awo lwe batabana bye bakola ebyo boogera. Zanukira bino bayinza okuba boogera bintu byabwe bya katemba byamawulire kufuniramu mawulire gaabwe kufunamu sympathy kuva mu bantu. Ye minisita w'abaana n'abavubuka Florence Nakiwala Kiyingi yennyamiddwa olw'abavubuka ababuyisibwa byonna byabufuzi okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Kiddidde okunoonyeza okulaga nti abavubuka 6/5 abali mu makomera beekuusa ku baana byabufuzi ababawudiisa ne babakozesa ensobi ng'abatwala mu kwekalakaasa. Bino Nakiwala abyogedde bw'abadde mu nsisinkano n'abakungu mu minisitule y'ekikula ky'abantu ku Golf Course Hotel mu Kampala gy'ategeeza nti abavubuka bangi bakozesebwa baana byabufuzi okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe ky'agamba nti kyamu. Komera lya Uganda abantu 6/5 bavubuka ate nga kwabo ettundutundu erisinga lyagenda lwa byabufuzi. N'olwekyo olina okumanya nti ekkubo lye nkutte lintuusa ku mulimu oba lintwala mu kkemebwa. Asuubiza nti bagenda kukola okunoonyeza ku baana byabufuzi ab'ekika kino bavunaaniwe okusobola okumalawo ekizibu kino. Abasinga babeeyambisa mu mbeera z'obumenyi bw'amateeka ate oluusi tabasasula webatambuza egenda emigi ne babalika atebo ne bagenda e Bulaaya ne babawa okulabirirwa n'okuyoyotebwa. N'olwekyo ekyo nakyo tukyakinoonyerezaako tulabe obutuufu bwakyo. Asibye abavubuka okwewala abantu ab'ekika kino kubanga olumala okufuna obuzibu ng'abeerabira. Osukusa emyaka 18 oba weesalirawo n'olwekyo kola okusalawo okutuufu omanye nti nno emirimu egikolebwa girangibwa era girwa ku lukangaga ate kyolina okulabirira obulamu obw'omu maaso. Robina Natale, Nisha Mshad Narujia wakisa kidegree ino, Crab Kede TV.